Manyeto ono yasomera ku President Industrial Hub. Sike kyo? Olw'empisa. Osobola okulaga empisa omuntu ne bw'oba tolina sikiri emala katugambe nti tewakwata bulungi n'agamba ono wano tavaawo. Era mmwe abakuguse bwe muba mwagala okubeera abantu ab'omugaso mu nsi mubeere n'empisa ate mulekeraawo okusosolegana. Anaakukozesa ajja kusooka kwagalamu mpisa nga tonnamuwa kipapula kyo. This presidential initiative has ushered in many youth, has ushered many youth into the money economy and provided them opportunities to be job creators rather than being job seekers and increase their household incomes. Allowing an opportunity, nayagala mbeko nange kyensobola okukola. Naye njagala nnyo okubanga nsobola okwambaza omuntu. Sobola okuba dizayina w'omuntu. Abaana baffe ab'obuwala n'ab'obulenzi mwebala okusoma. Mwebala okuguka mu mirimu egy'enjawulo. Era ka nsuubire nti temugenda tuswaza kubanga olwedde mulimu entandikwa. Bino bye bibala ebya NRM, ebiruubirirwa bya gavumenti ya NRM wansi w'obukulembeze bw'oweekitiibwa Retired General Yoweri Kaguta Museveni. Era mbakakasa nti tutandise okukwatako, tebakyatubuulira, tekyali history, naye tutandise okukwatirako ddala kwa achievements eza NRM.